Na abalimi baffe tubeebazaako emirimu gyonna gye mutuusaako engalo n'abalimi baffe aba Uganda Plants mwenna tubeebaza tubaletedde ekimyula. Ekimyula bwe kityo bwe kifaanana mu luzungu kiyitibwa wild sunflower. Ekimyula kino obadde takimanyi oba obadde okimanyi bwe kiti bwe kifaanana. Ekimyula kino tukireetedde omugaso era kirina ekimuli kyakyo kifaanana bwe kiti ng'era ekya sunflower bwe kiti bwe kifaanana. Naye ekimyula kino ddagala nnyo eri omuntu yenna omulunzi omulimi. Osobola okukinywako, okiwa ensolo zo ne zinywako, okikozesa nga ekigimusa mu nnimiro mu kutta ebiwuka era kibikolako nnyo. Kikamula bulungi, n'okiteekamu omusulo, evvu, n'ogattamu ebintu bingi n'oteeka mu nnimiro yo. Ekimyula kino tukikuleetedde era nga ddagala eri omuntu omulwadde wa ssukaali. Okikunya oba n'okifumba n'onywako, n'eri omulwadde w'omusujja. Ekimyula kino ddagala okinywako era n'obeera bulungi. Eddagala lino lya mugaso nnyo eri omuntu yenna omulwadde wa ssukaali, omulwadde w'omusujja. Ekimyula kino akifumba era n'anywako, omusujja guwona. Okubagaanye ne weyina omusawo naye nga ddagala tugenda baleetera ngeri ki paati tu tubalage engeri ki gy'osobola okukozesa ekimyula kino ki wild sunflower. Gy'ogenda okikozaamu naawe obeere bulungi mu mbeera zonna era kyettanire kyeyunire okikozese, kigenda kukuyamba mu ndwadde zonna z'obadde olina mu mubiri gwo. Likinga, commentinga, subscribinga.